Habana, bobuala. Salamu alaikum. Mubadde mukimanyi nti nno bajja bamwe si bakazi. Oba nkaleke kano nga kabagezi bokka. Ng'oli awo ennamba onoonya mu bahajara ba Maria mu bapiisi ba Eva. Ba Gideoni ne ba Iani obabuusizza amaaso omwana ow'obuwala. Bamaada, mujja kukkiriza nti guno omulembe gwaffe si gwe guli. Nze ndabanga abo ba Iani b'olina okonsentratinga ku kubanga kati we tulaga wazibu muko. Bajja bamwe nga basajja, ye bannange ka ngenda nti ndi muswawo. Semundeke temuntuuza mu biwadi.